Bannange, omuti w'amaluma yayita n'entanda ye okuli ettu ly'eggobe. Ekituufu ekyamazima, mumpadde ekikanduzo okukka mu kawolongojjo okusikaasikanya effumbekero eryaleetebwa omuyiringito gw'amalombe ogwakola omwalaalo mu nseete, ogwavaako omutunga ogwabunya bamusenga mu nseete emiwabo. Nange sijja kwemalaamala ng'ate enjaliko, kyokka ng'enkulu ekyatudde. Gw'oyigiriza ekyesa akugobya nkaaga ng'omwana eyezza eddya lya ssengaawe. N'olw'ensonga eyo, mwebale nnyo, mwebalire ddala, mulimbula bazinga, kubanga muntwala nkiki ne mutansiibuza wa mulirwano. Baabo bajja, obwabwe balekanga nsanso. N'olw'ensonga eyo, saagala kufuuka biri bye bagamba nti balolera nkunga ng'abannakasugga balya. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, kubanga bulijjo nange nzize nga njegaayegana. Gw'ate ezigwa obulungi bakulaga ndage, kantandike okukamala, kubanga omufumba kafu akamala lw'eggulo. Amanya nze Kanoonya Juma, tuli balangira abava ebukerekere, tweddira mamba kakoboza akabbiro gongolo nakawuka, bwetyo tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimala empaka ettumba ali mu ssaza Busiro. Baganda bange, nate nzize ate n'embuulirire ey'olunaku olwaleero. Embuli ey'olunaku olwaleero ekutuusiddwako si mulala, akutuusizzaako embuulirire ye Kawembu Kenneth, omusamize omuto ng'asinziira we essabo yaliteeka mu kibuga London mu ggwanga lya Bungereza, era nga gyakolera ogw'obusamize. N'olw'ensonga eyo yatuusizzaako embuli ey'olunaku olwaleero. Embulirire egamba etya? Embuli ey'olunaku olwaleero etuusiddwako Kawembu Kenneth, omusamize omuto e Bungereza, egamba bweti: amaaso g'enjala gatuukira mu lusuku. Amaaso g'enjala gatuukira mu lusuku. Edda omugenyi buli we yajjanga okukyala nga bamuyungiza ettooke, nga bamusuulirawoko ku mmere ng'omugenyi alya. Kati n'abamu abagenyi we bajjanga okukyala mu maka g'abantu, bamanyanga nti gyagenze okukyala akageri gye kiri nti mugenyi, bajjanga muyungiza ettooke era bamufumbire emmere. Kwegamba omugenyi yagendanga okukyala ng'akimanyi ateekwa okulya ettooke. Omuganda alina n'enjogera endala egamba nti eradde eradde gy'emigogo, kubanga omuntu buli we yajja n'omubuuza eradde, kubanga eradde kyabuuzibwa ng'omuntu gw'oludde okulaba. Tomubuuza osiibye otya ng'omuntu aw'oku kyalo, waba eradde ssebo, mirembe nnyabo, bwe bityo ye yabanga embuuza. Kati omuntu bwe yajjanga okukyala yasuubiranga okulya ettooke n'okumuwa obugenyi. Obugenyi bwabangako enkoko, bwabangako n'ettooke. Kati amaaso bw'abanga aludde okulya ku ttooke, engeri gye yabeera nga mugenyi, ate bwe yatuukanga ku bugenyi ng'atandika kutunulatunula mu lusuku oba waliwo ettooke ery'okukola ki lye banaamuyungiza balimuwalirye. Awo Omuganda wagambira ti amaaso g'enjala gatuukira mu lusuku. Lwaki? Kubanga omuntu oyo azze n'enjala nnyingi, naye ng'akimanyi nti omugenyi ateekwa okulya ettooke. Kati naye yasooka nga tundatunda mu lusuku, eyo engeri gye ndi omugenyi oba banagiraliriwa, naye nga enjala yemukoze ebyo. Baganda bange, olugero luno olutukubiriza tetulaga nnyo mbeera, tetulaga nnyo mbeera. Otuuse e Bulaaya, owulira e Bulaaya waliyo ebyokulya ebyakunyumizibwako, oba muganda waabeera e Bulaaya, bannaye e Bulaaya waliyo ekyokulya kino, bw'otuuka eri ekyokulya bwe kiti ky'olya, ate nga tebiriyo ebyokulya ebyo byebimu nga tebiri Uganda. Kati buli ebbanga lyonna ly'ogenda e Bulaaya n'olaga amaddu ag'ekika ekya waggulu ku bintu ebyo, ogenda kuswala, bajja kwewuunya. Bw'ogenda ew'omuntu n'okanula amaaso, oli mugenyi, oli mu kiyungu, olaba oba waliyo kye bakutegekera ky'onoolya. Nedda, kkakkana, tuula mu ntebe bakuleetera ekyokulya ky'onoolya, era ojja kulya okkute. Wabula togenda mu kiyungu oba okubeyo amaaso oba omugenyi bali mu kuteekerateekera olingizaayo. Aa, beera mukkakkamu, kijja kujja. Amaaso tolaga nnyo mbeera, ne bwe kiba kintu nga muludde okirya, laga nga yakirabako edda. Abantu mulina omuze, mugenda ne mulya ebintu, kino bakimpe ne kiri bakimpe, olaga enjala ne kibeera nga kyekikuleese okukyala. Sibalangira, naye amaaso g'enjala gatuukira mu lusuku. Omuntu eyazze okukyala, gwe lwaki otuukira mu lusuku okulaba oba waliyo ettooke lye banaakuwanga obugenyi? Bannange, tweddeko. Nze Kanoonya Juma, tuli balangira abava ebukerekere, tweddira mamba kakoboza akabbiro gongolo nakawuka, bwetyo tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimala empaka ettumba ali mu ssaza Busiro. Ennamba eri oku screen eya Kanoonya Juma si kifaananyi, wabula nnamba eyo yonna. Kuteekamu ssente omulimu guno gutambule kuba gwa bwannakyewa, omulimu ogusoose okukolwa ku mulembe guno ogwa digito nga guggumiza obuwangwa bw'Abaganda nga tusimbuliza engero zaffe. Ate era sindikako naawe obuyambi omulimu guno gutambule. Embuli ey'olwaleero ekutuusiddwako Kawembu Kenneth, omusamize omuto okuva mu kibuga London mu ggwanga lya Bungereza. Tunaddamu ne tugana.